Ompira ogusoseo wakati wa Tanzania ne Ethiopia musawe enjeru Tanzania eguwangudde ku goolo nya ku bwereere. Ekitundu ekisooka kiweddeko nga Tanzania ekikulembedde ku goolo bbiri ku bwereere eziteebeddwa abazannyi Kelvin Pass ne Andrew Albert Simchimba. Goal number 2 for Tanzania scored by Shad. Mu kitundu ekyokubiri Tanzania yafunye goli endala bbiri okuva mu mutebi Andrew Albert Simchimba n'aweza goolo 3. Simchimba yegase ku mutebi Dan Luwalga Mnoko wa South Sudan.